Era bibaddenga bigambo byange kuva mu ntandikwa tibannange si nze agenda banunula wabula ngenda bakulembera nammwe mwebereremu twenunule kuba ndi muntu omu okyogeddeko kyafuka kya lwatu kyafuka kya bulijjo ekyokutulugunya abantu bana abantu abatufuga bukyanga bawamba gwanga lyaffe nga bakoyisa bannyaffe ne bakitaffe ne bakulu baffe nga mama zo balimbalimba emyaka 36 yebadde ng'enkola yaabwe nze bampita terrorist abaganda tulina olugero lugamba nanyini kaze yakogerera era yangatuma n'abalala kakati bano bajja nga ba terrorist tebajja nga ba democrats nga ba bandit terrorist muntu akozesa okutya yakozesa ettemu yakozesa tuli bavubuka katuli basinga amaanyi tuli bato tuli bangi naye tetukozesa method ya kutemula bantu alisti wadde bagezaako tusindikirizaawo boyi enkola yaabwe kyovula bakikuteekako bagezaako okutiisa tiisa bana Uganda batekewe embeera omungereza jaita fatalism mutuke mukirize omanyi waliwo amaka gosanga ngachabakakamu libachikiriza nti afi wane wafete tuwa sambaga wafete tuvuga motoka kibagezako kufosinga mbantu bakirize nti mwemwa wamibwa mwemuli baddu kino baze bakikola buchanga tuwesowolayo ngate tuli bangi nnyo ngate balaba bitwogera bya mazima tebasobola tukwatwala mukote mwagamba mulimba tebasobola kuvayo ne batuvuganya nga tuwogera ne tukubaganya ebirowoozo ne bagamba Kyagulanyi ne ttiimu yo muli bakyamu nedda ki kye bakozesa kutemula bazze bawamba abantu bangi baganda baffe bangi bawambibwa tuddanga mbalabako John Bosco Kibalama taddanga mukulabika ne bannaffe abalala bangi nnyo bazze bawamba abantu buli muntu gwo buli babasinga ku ttiimu yange bali babawambyeko nange nga mwendi kubalu wate bankwatanga polisi wabula bampamba bangi bazemu okulabika nga batemuddwa omuline bannamawulire nga bafudde kusaidia ekubo nga bagambye abalala tebaddanga mukulabika abalala babatulugunyiza babajjemu enjala babakuddemu amaaso babajjemu amannyo babatemyeko engalo n'ebirala efaanana bwe bitu muze mbiraba ate bino tebyabeerawo bubeezi ne bigwa nedda ate tebituuka butuusi kuffe omanyoyiza okugamba nti abituuka just ku opposition obabiri buli muntu onakula jonyi na musajja mukulu gwe nabadde nyumya naye waffe gomba nangamba mwana wange bana abantu abawagira nakyemalira balowooza balwanyizi b'eddembe bokka be kikukwatako waliwo omusajja mukulu weeyo butambala bamuyita Mukasa Kirevu ne mutabani we bamukuba essasi nga 18 awandigira naye yali aze ku poliisi ayina ensonga z'alese ku poliisi naye bwe bawulira abantu b'ekalakaasa eyo ne DPC wawo nala buli muntu bamuyingize mu kadukulu omulenzi n'agamba nazze wano bwedda nga nze kunsave nga nze kulipotika bweyayugira eri bigambo bamukuba obukubisatusasi kwegamba buli omukize kimukwatako naye nga bwenkugambye mugange tekyatandika butandisi ne kigwa kikyagenda maaso ennaku ntono eziyise bawamba omwana muwala gwe bayita Alexandria ne bamwekakako abamanyi abasajja abamwekaka ku CMI amagye g'eggwanga za Bobi Wine ku radio ye yeegulira so bwe batyo bwe bazze bakola ebbanga lyonna bagezaako okuteekawo okukutu bantu baagala batumanyize nti kanne bwe tunaakola ebikolobero bino temuyina kye mujja tukola era mujja byogerako mwe kennyini mujja bipostinga yesu tujja kuswala naye twaswala dda bwe baswala dda n'otunuulira omuntu alina okuba ejeri eggwanga nga mutuufu ne byayogera naye kirungi nnyo omanyi omuganda agambe eryokanga n'etonya so ffe kyetusinga okukola kwekuba mulisaamu ettaala abo be batono ennyo abakyala be barepinze nga abasirikale ab'amagye be babarepinga nga poliisi be babarepinga abasajja be basobezzaako bangi nnyo bakikozesa nga kyakulwanyisa kuba bamanyi nti abakyala abamu n'abantu n'omusajja bwe bakukolako ebyambyone bangi batya okwogera era mu mwannyinaffe oyo muzira okuvaayo n'ayogera ne Museveni avaayo n'akyogerako nti ababikola baani ba SFC be bawukolirwa okuwamba ababikola be baani
ba SFC bakulembirwa mutabani we Muhoozi. Minister wa security yali avuddeyoko n'agamba polisi eina obuyinza okukuba n'ekutta. Nnyini yavaayo n'agamba ya Kyagulanyi twamukutte ne machine gun bbiri. Beba n'abantu bowulira nakugambye nti bana abantu ba yebadde enkola yaabwe okuva edda obaali bajambula ne bambala amasuuti n'enkola yaabwe esigadde nga yeemu muganda wange. Obufuzi bwa bannakyembalira bakozesa ebintu bibiri. Kati initially waalingawo enjogera egamba the strike the shepherd and scatter the sheep. Ne bagenda okulaba ate ku nkola yaffe nga bwe bakuba omusumba kikye ntegeeza mu kino. Munnange bamanyi bye bakola lya bumenyi bw'amateeka. Tewali tteeka ligaana muntu yenna kwambala akakofiira kamyufu. Era sikambadde leero kuba nzijidde mu Robert Dobbs style. Badiploying ewange wonna ku luguudo nti bagezaako okuteeka okutya mu bantu. Tebasobola kikola officially. Nga bwe bakikola wano ne balemesa zi TV ne radio okunkyali. Nga bw'osanga nti kizibu okuzannya ennyimba zange wano ku TV oba ku TV endani ku zi radio tekiri mateeka. Era tebasobola kisa muwandiike. Ne bajja buzine babakangakanga ne bagamba gwe programs de oyagala obulamu bwo lekeranye ennyimba za Kyagulanyi. Waliwo ebuzaako lwaki bajja ne bakuba abantu naye nze ne baba bankutte bansibira waka. Kuba bamanyi nti kyongero balabisa. Era y'ensonga lwaki tukunga abantu bulijjo. Tibw'olaba nga bamukutte mukube ekifaananyi obasala amagezi mawulire ago gagende buli wamu. Kuba bamanyi kye bakola kya bumenyi bw'amateeka, bamanyi bye bakola bikyamu. Tewali teeka lyonna lyonna ligaana muntu kwambala nkofiira myufu. Njagala okutegeeza nti mu bufuzi obwannakyemalira kye basooka okuwamba by'ebitongole bya gavumenti. Nga bw'olaba paliyamenti n'ekitongole ekiramuzi bwe kiri mu buwapi. Ne walala wonna wonna wawambe. Kakati bw'oba wali owuliddeko ssaabalamuzi ng'ayogera nga bw'ayogera nga yakulira essiga eddamuzi oyina ssuubi ki